Nze sinza kukkirizaganya na muntu yenna agamba nti Yesu Katonda oba si Katonda. Bw'ogamba otya? Kuba nze neebuuza Yesu ki gwe bagamba? Yesu eyafa oba Yesu abeera omulamu emirembe n'emirembe? Yesebo. Naye Yesu eyafa oyo si Katonda. Eyafa si Katonda. Yes. Kyewuunyisa abantu abali emmere abagenda ku ssomero ne basoma ne bafuula eyazaalibwa mukyala ne bamuyita Katonda. Eyo eba nnaku y'amaanyi nnyo n'otunuulira omuntu nga mutuufu bw'afiira awo agenda geyeena. Kino twogera kati kuba eno ddiini abantu tulina kubalungamya nti bwe muba n'afiira omuliro omuntu musatu akatanyizeemu IFM radio kyokola ky'amaanyi okubeera nti okola otya okwekuumirako mwana wattu. Buli lunaku lw'olwakubiri ssaawa 4 mpaka ssaawa 6 tuba tunyingiddewo ne Akida program ku IFM radio. Kantolo mukisa guno okubeera nti nkukulisaayo mu program zaffe ez'enjawulo okuva gye tutandikidde ku makya nga mu program yaffe ezuuku kwoyiye okuva ssaawa zizo ssaawa 12 mpaka ssaawa 3 tugenda mu mawulire mpaka ssaawa zino tutukidde ddala wano program yaffe Akida ku 93.1 IFM radio. Buli lunaku lwakubiri ssaawa 4 mpaka ssaawa 6 tu program Akida tuba tumaze okubeera nti tutuuka ku mayingo ga 93 akatanyizeemu IFM radio ate ne ku mikutu gyaffe ez'enjawulo muri IFM radio Facebook page, YouTube channel ya IFM radio ne Qibla ISLAMIC MEDIA nayo tubeerayo okubeera nti tukola tutya embeera etambula maidadi sana tubeera nti tukutuusaako programu eno buli ku mutimbagano wonna buli ku mukutu gwonna n'obeera nti okitegeera bulungi. Programu eno mwana wattu tubeeramu tuleeta bamaseeka ab'enjawulo awamu ne bapasenti tubeera nti tutegeera ebikwata ku nzikiriza zaffe n'obeera nti mwana wattu ozitegeera. Olunaku lwakubiri nnaku z'omwezi ziri 30 omwezi gwa Kutaano omwaka 2023 dakiika 29 zokka ze zaakeegaana essaawa 4 ez'okumakyako olunaku olwaleero. Wabula nzikiriza mbere nti nkubuuzaako gwena gy'osinzidde okubeera nti otumbudde omukutu guno n'ekiramuso kyasinza okubeera ekirungi nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yonna gy'osinzidde okubeera nti owuliriza otega okyajinga essimu yo oteekamu amanda mu radio kyokola kya bbeeyi kya ttendo. Gamba nti nze nakubeera ku Akida program so kyokola kiba ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Naye era nzikiriza mbere nti kugamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Omutesitesira omwanjuzi wa programu eno buli lunaku olwakubiri si mulala Fahad Hamzore nzabeera okubeera nti nkutuusaako abafiiriddwako abaabwe tugamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mukama Katonda bw'atyo bwagera okuva ku lunaku lwetwava wano olwokubiri okutuusa olwokubiri olunaku olwaleero nga tukyali balamu kyengera ky'amaanyi. Bangi bafudde, bangi bagenze, bangi balwadde naye ffe okubeera nti Mukama Katonda akyatuleseewo akyatuwadde kyansi y'obulamu kyengera ky'amaanyi kya bbeeyi kya ttendo. Tulina okubeera nti tumwebaza. Abalwadde tusaba Mukama Katonda nammwe abeere nti abawashifa beekole mutya muddemu mukakalabye emirimu gyammwe era nammwe abali ku kaweefube ow'okuzzaayo abaana ku masomero ekyo kyokola kyekisinga ku omwana wattu omuntu kasita agenda ku ssomero ne bamuwugumyako oba n'afuna ku magezi ku ssomero tafaanana ng'oyo ataatuukayo. Kyokola kyekisinga kasente kaweeyo naye ng'omwana abeera akola atya omwana asome. Entanda gy'omusibiridde ey'amaanyi ey'amakulu ate ebeera ddala y'amaanyi okusingawo ng'omwana omututte ku ssomero n'abeera nti asoma ebintu bibiri n'omutwala n'asoma eddiini ate n'asoma n'oluzungu. Entanda oba omuwadde ate nnene nnyo. So abazadde tubakubiriza abaana tubatwale mu masomero agalimu eddiini. Kikola amakulu kya muwendo. Ebyowulira nti omwana yakubye taata we ebyo tuba tugenda kubeera nti okola otya obifuna omwana wabanga yasoma eddiini ate n'asoma n'oluzungu. So embeera ebeera nti etambula maidadi sana. Nkujjukizaako akatono wiiki eyaggwa twasumulira ku mulamu gwakugamba nti mazima Yesu w'Abakristaayo oba w'abakkiriza
wa Pastor Moses awamu ne prophet oba Nabi Isa ow'Abasiraamu be bamu ne tubeera nti twafuna argument ez'enjawulo. Sheikh Abdulatif Kufa n'agamba be bamu n'aleeta ensonga ze. Pastor Moses Mazerere n'agamba si be bamu, naye n'aleeta ensonga ze awamu ne Professor Amos naye n'aleeta ensonga ze. Olunaku olwaleero era abagenyi baffe mu studio we bali batuuse omuli Haji Muhammad Musa, Professor Amos kama kawaida, Sheikh Abdulatif Kufa awamu ne Pastor Moses Mazerere mwe bali. Era ng'olunaku olwaleero omulamu gwaffe tugenda okutunulira kugamba nti abaffe Yesu Katonda oba Yesu mubaka kirya topic yaffe tugenda okutambulirako olunaku olwaleero. Naye katukolemu katono bwe tuti tubeere nti tukomawo. Okay, kitegedde tusooke tubeere nti tukola tutya. Abagenyi bange mubuuzaako Haji Muhammad Musa. Naam. Tubuuze ku mubuuze wa UFM tulyoke tugendeko mu kuwumulamu katono tukole otandika omulamu gwaffe. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baganda ffenna mmwe abatali bazikiza ekisiraamu namwe baganda emirembe gya Katonda gibeere gye muli mwenna. Twebaza Allah ekitiibwa yabutukeesezza nga tukyassa nga tuli balamu. Twebaza nammwe abalindiridde puroguramu eno buli wakubiri temugivaako. Bwemugamba nti mala giwuliza mulyoke mutambule mwebale nnyo abatumbula mwenna buli omu waali. Kambagalize puroguramu eno ebatambulire bulungi naye nga abafiiriddwa mwenna tuleeta tubagamba nti Katonda ekitiibwa abagumye. Wabarakallahu fikum. Oyo ye Haji Muhammad Musa. Professor Amos kuza kumuuliza wa IFM neyanziza bwana puroguramu. Yes sir. Eri abatuuliriza mwenna waweero eyo omuli ku mukutu gwaffe omuganzi IFM mbalamusa n'ekiramusa ekirungi nti erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Nensaasirako baganda baffe abafunye ebizibu ebitali bimu, abafiiridde abantu baabwe, abalina abalwadde tugamba nti Mukama abasaasire era yawonya yafuga byonna. N'abo abafunye ebirungi mwenna tubeebaza nti Mukama era yeebazibwe. So abatuwuliriza gye muli bangi situsobola kubatumira omu ku omu naye nga buli muntu yenna ayagala IFM n'awuliriza gundi puroguramu yaffe mwenna tubatumidde naye okusingira ddala Honorable Tubika Asala Were Sadiiki awo emazima sankutumiddeko ne muzeeyi wange Nakyuka David namwena abasigadde okujjako abantu b'ekibuga ky'Embale ne district tubategeeza nti crusade yaffe Calvary Temple ekyagendera ddala maaso mujje mulokoke. Yesu abawo omukisa. Asigadde kama kawaida Professor era omusajja omusumba yalokoka n'enzikiriza Yesu. Toyanzege. Sheikh Abdulatif Kufa muzindalo guliwo. Naam, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma matana ilayhi nushur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abibitiwa mwenna abali waweri abatuliriza naddala baganda abakristaayo okutwaliza awamu abatali basiramu mwenna emirembe za Katonda zibeere wamu nammwe tubaagala nnyo era tusaba nnyo mubeere nga mubuliriza nnyo puroguramu ng'eno. Ntwala okusaasira abafiiriddwako abantu baabwe era nentwala okwebaza kulembeze baffe kusingira ddala mukadde waffe gwe tuli naye mu studio Alhaji Sheikh Muhammad Musa olw'omulimu gwakoledde ku mmeeno n'abali wabweru Alhaji Ali Waneitosi Sheikh Yunus Juma nammwe mwenna tubaagala nnyo. Bamemba baffe betutwala nabo ekibiina kyaffe ekya National Islamic Media tubaagala nnyo. Wabula moderator ojja kunzikiriza ntwale okwebazaako ensuso mukadde wange Sheikh Rutu Sulaiman Wandera mwebale nnyo mwebalire ddala era tuyita abantu mwenna bannange ku Sunday eno tulina semina wetuva wano tujja kuba ne semina ne bamasheekhe bonna okuva e Kampala. Tubasaba mujje tusome ffenna okuyingira kwaweerera emmere twabateereddewo weeri mujje tusome ffenna tutegeere eddiini yaffe. Okutamala budde mukkirize nkume wano bakadde bange mwenna mbaagala nnyo. Mama Sirimaanyi mubeere ku mukutu inshaallah. Inshallah toyanzege. Pastor Moses Mazerere abatuwuliriza nebaza ssebo olwa puroguramu eno ne bonna abagiteeka mu nkola mwebalire ddala omulimu omunene gwe mukola. Ssebo okumpita Moses Pastor sikigaana
wabulanze kati nagaana okweyita pastor olw'ebikolobero ba pastor bye bakola okuyitenga Moses mpita Moses kimala ate era wadde Moses linnya nalyo walijja eyo mu bakafiiri naye kasita otegeera nti ono ye Moses n'otwawula kyogamba bw'oli mukafiiri walijja mu bakafiiri naye Yesu agamba nti bwe mukola ebikolwa byange ne bwe mubeerako amannya ag'ekikafiiri tewali buzibu erituufu baali bakuyitaano amasigwe Musa ekikulu kasita mbeera nga nkola omulimu gwa Katonda era nga ndi mu Yesu. Kakati sebo moderator nja kutumirako abasiraamu abantu beewaffe namunsi ate era mbakubagize olw'omuyiri waffe omu yatuvuddeko omuyita Amisi mu Kisoga awo naye nga anti kyobola banga amanya gafaanagana kyakale ye musajja wa njiri nnyo naye bamuse mu ngeri eyeraliikiriza bamufumita emitalimbwa n'ebiso ne bamutema ku mutwe naye embwa bwe bagireese yagenze negenda mu nyumba y'omusiraamu omulala kale tutamanya ate nga mukyala tweyanziza obudde maliriza bonna abateesa beera n'empisa taata wabaega toyogerera muzindaalo kakati sebo moderator busekendisi wange obusigadde bwadde mutabani wange Amisa obudde bugenze tweyanziza abwe bagenyi bennabo mu studio olunaku olwaleero era nga program Akida Haji Muhammad Musa wiki ewedde tetwali naawe naye okulaba nti programu yaffe eno tugiteeka ku mutindo kuba twafuna zi complaints ez'enjawulo programu ngeri gye tukola kitya gye tugiraningamu twava nitubeera nti tuteekawoko amateeka agenda kubeera nti gatutwala okulaba nti twewa ekitiibwa mu studio awamu n'okubeera nti n'omuwiiza waffe gyali eyo programu agifunamu era nga twavaayo fena tugakanyako abaaliwo for example waliwo akugamba nti tuwewe ekitiibwa mu studio buli omu Professor Amos awe Haji Muhammad Musa ekitiibwa era ne Haji Muhammad Musa awe Professor Amos ekitiibwa then eteeka eddala tubeera nti oli waaba aweereddwa omukisa okwogera oba dakiika 5 oba dakiika 2 teri kumwataakinga pozinga omuntu yenna araising obanga abamu ku bagenyi bange bembandeese oraisinze point of information ng'oyita munze n'endyoka nkuwa omukisa naye teri kwataakinga muno nga ali ku submittinga ensonga ze okukolesa olulimi oluvoola olw'ensonga nti Haji Muhammad Musa oli muzadde olina abaana olina abakyala Professor Amos ffenna abali muno olina abantu bangi abakukkiririzaamu abakuwa ekitiibwa ate omuntu wakuvoolera mu studio agamba ye kirina ekikosa bangi ate naawe ng'omuntu kiba kikola kitya kikukosa okolesa ebigambo ebivoola oba olulimi oluvoola oba okutiisatiisa muno nakyo twabeera nti twakiwera mu programu eno awamu ne tugamba nti n'abakubi b'amasimu obanga ogenda kuba essimu naye ng'olaba nga abagenyi bange bendeese mu studio oba ogenda kuwatakinga Haji Muhammad Musa oba Professor Amos oba Pastor Moses nga omanyi nti ogenda kuba essimu naye nga ogenda kukolesa lulimi lubi tosobola togenda kubuuza oba engeri gy'ogenda omwatakinga emukaakanya essimu gireka kubeera nti okola otya ogikuba ensonga ezo twaziteeka ku table ne tuzikkaanyaako nga zigenda okubeera nti zifuga programu yaffe akaseera konna insha allahu taala aho wennyini omulamu gwaffe tubadde tumaze okubeera nti tugwanja olunaku olwaleero nti mazima Yesu Katonda oba nedda so katukolemu katono bwe tuti tubeere nti tukomawo twekyusa kalimu ka rediyo yo omukutu ogwakyenda musafunyizemu ISLAMIC ku mukutu ogwesigika ogwakyenda musafunyizemu ISLAMIC radio gwoliko era akalimiko saa zino kali kubeera nti kakola katya katambulira Akida program era ye program eriko mu kaseera kano omutesitesera omwanyizi wa program simulala Fahad Hamza Owere era nga mu studio emaze okugamba nti tulimu ne Haji Muhammad Musa Professor Amos kama kawaida awamu ne Sheikh Abdulatif Kufa awamu ne Pastor Moses oba mukulu Moses Mazerere nga wagambye nga omulambo gwe tugenda okutambulako olunaku olwaleero
mazima Yesu Katonda owa mubaka. Pastor Moses. Omuzindalo guliwo. Muzindalo guli wange. Yesebo. Neyanza moderator. Oba kakisa kano kompadde okubeera nga nze nsooka okwanjula omulamwa guno. Abasigadde ba students balyoke bagoberere balabe engeri gye tuteeka okusomesaamu ekintu kino. Naye sebo moderator, nze siyinza kukkirizaganya na muntu yenna agamba nti Yesu Katonda oba si Katonda. Bw'ogamba otya? Kuba nze neebuuza Yesu ki gwe bagamba? Yesu eyafa oba Yesu abeera omulamu emirembe n'emirembe? Yesebo. Naye Yesu eyafa oyo si Katonda. Eyafa si Katonda. Yesebo. Kubanga Katonda tafa. Kati nze njogera ku Yesu omulamu emirembe n'emirembe atafa. Era yaliwo ku lubereberye ate era akyaliwo. Yatandika nga kigambo kya Katonda. Era ebintu bye yakola nga biraga nti ki Katonda. Ne bannabbi bamwogerako nga mukama waabwe. Olira sebo moderator? Mpulira. Bannabbi bamwogerako nga mukama waabwe. So Yesu gwe njogerako okusooka tujja kusookera mu kitabo kya Maako essula 12 olunyiriri olwa 3:5. Maako essula 12 olunyiriri olwa 3:5. Maako 12 olwa 3:5. Weewali obukakafu obulaga nti Yesu mukama w'abannabbi. Wano tujja kulabawo nabbi omukulu ennyo nga ayogera ku Yesu nga bwali nabbi, nga bwali mukama we. Naam. Omusomi ekitabo kya Maako 3:5 12:3. Yesu n'addamu nga n'agamba ng'ayigiriza mu yeekaalu nti abawandiisi Maako 12:3. Weewo wennyini. N'agamba nti abawandiisi kibagambya kiki nti Kristo mwana wa Dawudi? Olwa 3:6. Dawudi yennyini yagamba mu mwoyo omutukuvu nti Mukama yagamba mukama wange nti tuula ku mukono gwange ogwa ddyo okutuusa lwe ndifuula abalabe bo entebe y'ebigere byo. Dawudi yennyini amuyita mukama we abeera atya omwana we. Ab'omu kibiina ne bamuwutira n'essanyu. Olwa 3:8. So tumaze okulaba nga omu ku bannabbi abakulu ennyo nga Dawudi, mikwano gyaffe basoma mu Matayo 1 okutandikirawo nti mwana wa Dawudi, mwana wa Ibulayimu. Naye abo abawandiisa aboogera ekyo nti mwana wa Ibulayimu, mwana wa Dawudi, bamuyita mwana wa Dawudi. Kati Yesu kenyini agamba nti mbeera ntya omwana w'abannabbi abo, naye ng'ate bo bennyini bamuyita mukama waabwe. So mukama waffe era mukama w'abannabbi ye Katonda. Yesu akakasizza nga bw'ali Katonda kubanga ye mukama w'abannabbi. Katasobola kubeera mukama w'abannabbi ng'ate ffe si mukama waffe. Kiba kitegeeza nti era mukama waffe ate era ye Katonda waffe. Ekyo Yesu mwennyini yakyogedde. Luuka 5:8. Luuka 5:8. Nalwo lugamba ebigambo bino bwe ruti. Egamba nti naye Simyoni Peetero bwe yalaba n'avunnama ku bigere bya Yesu n'agamba nti ndeka kubanga ndi muntu alina ebibi mukama wange. Olabye Peetero naye amuyise mukama we ate asoose kumuvunnamira. Omuntu ali omu yekka gwe tuvunnamira ye Katonda. Muyise muntu lwakuba twatondebwa mu kifaananyi kye. So tuli mu kitonde kyaki
kya Katonda, mifaananyi kya Katonda. So Peetero avunamidde Yesu. Abasiraamu eyo yonna gye muvunamira mulinga Peetero, namwe muvunamira Yesu, naye obalwa kuba temukimanyi, oba babagamba tebabagamba simanyi. Naye nga Yesu yateekwa okukola ki? Okuvunamira, kubanga ye Katonda, ye Mukama waffe. Bw'oba osomye olunyiriro lwa 20 awo wennyini. Luka 5:2 weruti we rugamba. Awe yalaba okukkiriza kwaabwe n'agamba nti omuntu ebibi byo bikugiddwako. Abawandiisi n'Abafalisaayo ne batunula okuwakana nga bagamba nti ani ono ayogera ebyokuvoola. Okay, eno mulimu ko era ebyokuwola nenga akina kubeera okuvoola. Ani ayinza okujjako ebibi wabula Katonda yekka. Kakati Yesu ajje ku muntu ebibi. Abantu bonna bakimanyi nti ajjako ebibi yekka ye Katonda. Kati Yesu ajjeko ku muntu ekibi, naye ate tewali waagambidde nti tonzijjaako kibi kubanga toli Katonda. Era wali amuvunamidde. Katonda yekka yavunamirwa. Yesu tagambye nti tonvunamira kubanga siri Katonda. Kyo kiraga bulazi nti Yesu yakkirizaganya n'ensonga egamba nti ye kennyini Katonda. Bw'oba ogenze mu Yokaana 8:5. Basomoze wulidde. Dakikemu yesebo. Abasomeseza deka meka. 8:5 tuyoke tukomewo. Egamba aya 5 yesebo. Yokaana ddala mbagamba nti omuntu bw'akwata ebigambo wakati ekigambo kyange taliraba kufa emirembe na mirembe. Kakati ani ayo yakakasa omuntu obutafa? Yesu. Amugamba n'okwata ekigambo kyange toliraba kufa. Yesu alina ekigambo kye. Naye bw'akikuwa n'okikwata obulamu obeera nabwo emirembe n'emirembe. Kirira wansi omaleyo. Olw'ataano Abayudaaya ne bamugamba nti kaakano tutegedde ng'oliko dayimoni. Ibulayimu yafa ne bannabbi. Naawe ogamba nti omuntu bw'akwata ekigambo kyange talireka kufa emirembe na mirembe. Talireka kufa? Osomye otya? Talireka kufa? Talirega kukufa emirembe n'emirembe. Maliza ne Qur'ani essula 7 aya 15 mu 8. Mu seconds 10. Qur'ani nsula ya mmeka? Ya 7 aya 15 mu 8. 7 aya 15 mu 8 kangezeeko okugiddukako mu bwangu obw'ekitalo 15 mu 8. So moderator. Yesebo. Yesu bw'omujja mu bwa Katonda. Oba omaze okumutta. Kubanga ye agaba obulamu alina kubeera mulamu. Ate ono ye batta ku nnaku z'omwezi buli mwezi guba gwakula Good Friday. Oyo mukafiiri, Yesu omukafiiri. Okay. Naye ono atafa. Segamisi otuseewo. Egamba nti gamba gwe Nabbi Muhammad nti sallallahu alaihi wasallam abange mu abantu mazima nze ndi mubaka wa Katonda atumiddwa gye muli mwenna. Era Katonda oyo ali omufuzi w'eggulu n'ensi. Tewali Katonda mulala wabula Katonda omutonzi yekka. Egamba alamusa natta mukkirize Katonda n'omubaka we Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atasoma biwandiike wadde ataawandiika wabula eyayigirizibwa ne malayika okuva oyo akkiriza Katonda n'ebigambo. Amalizeyo aya 7. Obudde bwe tuba tusoma mu aya tuvunama tetujyogereramu. Pastor Moses obudde buwedde dakika 5 omuzindalo katubere nti tugutwala wa Seka Abdulatif kufa dakika 5 ezizo saa zino mazima Yesu Katonda oba Yesu si Katonda. Zindalo guliwo. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abebitiwa abakkiriza mwenna abali wabwere abatubuliriza ogwo mulama ffe tugesamarayizingira mu vaasi emu nti Yesu Kristo si Katonda. Kubanga ffe mu Busiraamu era teri Omusiraamu yali avuddeyo okugamba nti Yesu Kristo Katonda okuggyako baganda baffe abamu si bonna mu Bakristaayo be bagamba nti Yesu Kristaani Katonda. Ekyewuunyisa n'ekituyambako nti alhamdulillah abamu ku bo ate mwana wattu bo tebamuyita Katonda kuba bamanyi nti Katonda yatutonda ali atya ali omu. Nze vaasi ngenda kusoma emu
ekitabo kya Yokaana 17:3 Yesu agamba buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera Katonda omu. Yesu yagamba okutegeera Katonda omu ow'amazima nange Kristo gwe watuma Katonda. Amakulu Katonda ye yatuma Yesu Kristo ajja atutegeeze nti Katonda ali atya ali omu. Yesu bw'amala okutuuka era n'atutegeeza mu kitabo kya bikola by'abatume 2:22 nti abasajja Abayisirayiri mubulire ebigambo bino, Yesu ndi Munazaalesi ndi muntu n'abatumirwa kuva eri Katonda mu bigambo eby'amaanyi n'ebyamagero bye mbakolera wakati mu mmwe. Amakulu obubonero n'ebyamagero Yesu Kristo bye yakola Katonda yenna nyine kubanga akola ki amulagira. Kati tuba tubuuza baganda baffe abayita Yesu Kristo Katonda bakijjawa. Era mu dakika zange ojja kunzikiriza mami moderator okubanga ensonga eno tugimala mu kibya nga bwe boogera kambeere nga mbuuzaako mazerere. Naye ono yagambye Yesu Kristo si Katonda, ono kamuleke agambye wabanga afa si Katonda bwebali abatafa Katonda wonti we mutegedde kati Yesu Kristo yafa neyanziza Yesu Kristo mu bitonde ebigenda okufa mu kitabo kya Bakoliso 15:28 ali mu bitonde ebigenda okufa agenda komawo afenga ebitonde ebirala bibikola ki bwe bifa. Kitegeeza Yesu Kristo si Katonda. Webale nnyo mu mazerere. Kakati mwami Pastor Amos nakye mbuuzaako kitono nnyo nkwatirako ku muzindaalo gwo mu dakika yagamba nti yafa kituufu yafa just nakye njagala kubuuza just kibuuzo kyokka njagala kwetegereza sebo mwami Pastor Katonda muntu Professor Amos muzindaalo ko Owekitiibwa Pastor Amos gwe tuli naye mu studio tuyambeko abatubuliriza mu dakika zange mu seconds zange 2 tubuuza kuba kati tuli ku debatinga ku Katonda bwe tuba tubuuza Yesu Kristo Katonda tulina okusooka okumanya oba muntu oba siiki si muntu. Pastor Katonda muntu 3:13 Yokaana tuyambeko 3:13 Yokaana anti bwino kale kati alese bwino 3:13 Yokaana kanjituukeko mu bango obw'ekitalo 3:13 Yokaana verse gyatugambye mu moderator egamba eye 13 egamba nti tewali muntu yali alinnye mu ggulu wabula eyava mu ggulu ye mwana w'omuntu ali mu ggulu. Kakati ekibuuzo kye nkubuuziza kirala nnyo. Kyekyo Nedda nze ndi musomesa ate ntegeera bye mbuuza. Linda muko katono. Mami Pastor Amos tuyamba batubuliriza kuba tulina n'abaana abato waweerwe. Yesu Katonda njagala ansa 2 nonderake mu yes oba no. Katonda oba si Katonda? Manya Katonda muntu 3:13 Yokaana Yesu mwana wa muntu. Ati tumaze okugisoma. Tulaze nti Yesu Kristo mwana wa muntu. Omuntu oyo ng'aliwa bagambye tewali yali alinnye mu ggulu wabula eyali wabula yava mu ggulu ye mwana w'omuntu. Omuntu oyo aliwa Omwana w'omuntu yani mpozi malayo olaba that's why mbadde saagala kuddamu kubanga amulabye ng'ekibuuzo kyabuuza tekiri ku mulamwa kubanga Bayibuli ekugambye nti tewali muntu eyali alinnye mu ggulu ye number 1 wawula oyo yava mu ggulu number 2 y'omwana w'omuntu ng'oyo omuntu aliwa mu ggulu ate kati oba ombuuza amiso kyanadaika ndowooza kangemu naye tutereeza bwe tuti Bayibuli nga bwe yagamba nti abantu bakyamala obutamanya byawandiikibwa mutuufu abantu baba tebamanyi byawandiikibwa ono alipootinga nga Yesu mwennyini ye muntu ali mu ggulu agambye teri muntu yali alinnye mu ggulu wabula yava mu ggulu. Ani yava mu ggulu? Yesu ye mwana w'omuntu oyo ali mu ggulu. Yesu mwana wani? So si nti taata we so si nti omuntu yali Katonda yali mu ggulu ng'omuntu wabula omwana w'omuntu yava mu ggulu yo yali mu ggulu yalipootinga nga kiri past teri muntu yali yava mu ggulu wabula omwana w'omuntu ali mu ggulu. Kati Yesu yali mu ggulu so si ali mu ggulu ali mu ggulu obutamanya Yesu yali mu ggulu nga ye mwana w'omuntu. Bano balowooza mbu ateka Yesu Katonda abeera muntu bwe balowooza nnyo. Yanza Haji Muhammad Musa balina kubanga atuyamba okutereeza abantu. Soko olinde mu dakika zange linda mu dakika zange sebo moderator olunyiriri luno Yesu yali ayogera ate yali ayogera nga ali ku nsi naye agambye nti ye mwana wa muntu ali mu ggulu. Ani ali mu ggulu oyo gwagamba? So ye Katonda ye Yesu mwana wa Katonda ate
tayinza kubeera mwana wa Katonda nga teyisika. Kakati moderator kino kyenkikakasizza nti baganda ffe tebasoma Bayibuli. For your information tulina abantu abasoma mu 10 nga bali mu ggulu bangi. Oli kunfuna? Eriya aliwa ali mu ggulu. Ibrahim aliwa ali mu ggulu. Bantu basoba mu 10 baliwa? Katonda agamba tiwala alinnye mu ggulu. Wabula eyava mu ggulu y'omwana waani owomuntu. Kakati nkomenkereza ebigambo byange moderator. Ojja kunzikiriza nsembyeyo ne second sense. Yesu alina ekigambo kyeyogera ng'agamba abatubuliriza nammwe abali mu studio muno abatakkanya naffe kye tubagamba. Yesu yagamba mu Matayo 15:8 ekyewunyisa bino byonna tubisoma mu Bayibuli. Yesu yagamba abantu bano banzisama ekitiibwa kya kumimwa naye emitima zaabwe zindi wala naye bansinziza bwereere nga bayigiriza amateeka g'abantu nga bibukwata ne baleka amateeka ga Katonda. Yakimanya nti iye bwali naye Katonda akola ki gyali. Kakati wabanga Yesu Kristo atuwadde statement ng'ekataate lwaki oba omwesibako ng'omuyita okubeera Katonda. Tweyanzege Sheikh Abduratifu kufa embeera bwetyo weri ku mukutu ogwesigika ogwakina musala kutanyizeemu IFM radio buli lunaku lwa 2 ssaawa 4 mpaka ssaawa 6 tuba ne program Akida. Omuzindaalo kagubeere wa Pastor Professor Amos kama kawaida. Yesu Katonda oba nedda. Kale neeyanziza mu purogulama okumpa omukisa guno n'abatuwuliriza mwena omuteze rediyo zammwe tugamba nti kyemukola kyatendo era kirungi ddala okusingira ddala omuweereza wa Mukama Mama Sam ndabye ka message nti kooli Mukama akuwa omukisa. So guno omulamwa mulungi ddala Yesu Katonda. Ekintu ekisinga okubuza abantu nti abantu boogera ng'ebiwandiiko tebabimanyi ate n'abantu aboogera nga Yesu tebamumanyi. Ku lw'ensonga number 1 ekigambo Katonda oba ekigambo God is not a name, that is a title. Kati Yesu Katonda nga yerinnya. Number 2 muganda wange wova wasomye mu Matayo 8:15 wano Yesu bayogera nabo bantu balala ayogera n'Abayudaaya baali bamunoonya yabagamba nti kubanga Yesu we yakolanga ebyamagero Abayudaaya ne bagezaako okumusemberera ne baagala baje gyali ate oluvannyuma ne bakola ebirala ey'okubagamba nti munsinziza weereere. Obulira munsinziza weereere kubanga munzisaamu ekitiibwa kyakumumwa abaajanga gyali ne bamulaga nga bamwagala ng'ate tebamwagala. Otegeera naye kati point eriwo oba omulamu oguliwo ddala Yesu Katonda kino nkikuudiramu. Kino nkukakasa mukulu purogulama n'abatubuliriza. Yesu Katonda. Otegeera katindemu Yesu Katonda. Naye Yesu ono alina ebitiibwa bingi. Yesu Katonda. Number 1 womuyita Katonda correct. Womuyita mulokozi correct. Womuyita mwana wa Katonda correct. Womuyita omutume nga muganda wange wabaade nakyo kiba kituufu. Kati nga otumenyera mukofa abantu ba wansi. Womuyita omusana gw'ensi agaba obulamu nakyo kituufu. Yesebo. Naye kati okusinziira ku kiriko kubasijja kumaga okusinziira ku kiriwo Yesu Katonda njagala okuwa nga Yesu kenyini yeyogerako nti Katonda. Yesu mwennyini. N'abamulabako nabo ne bamugamba nti oli Katonda. N'abalala nabo abamwogerako ne bamulaga nti ddala Katonda kenyini nga bamusinza. Era ono singa mpayo ekiwandiiko nga Yesu agamba ddala nze Yesu mbagamba mmwe omungoberera temunsinza nga tutegeera nti tuli ku kifu. Ewe kiri sinabaakuwa njagala you respect me. Sinabaakubuuza. Okay, tugende mass professor. Kati kankosooke nkulageko kubaaliwo mu mubiri nga Yesu tanaba nga we yamugamba. Somerako ye Isaaya 9:6. Oyo ye Isaaya yaliwo nga Yesu tanaba kulabika mu mubiri. Omanya abasiraamu bamanyi Yesu mu mubiri we bamanyide. Ate mumanyiko ne mu mwoyo. Ffe tumumanyi paka wa tumumanyi Yesu mu mwoyo ne mu mubiri. Njesebo. Kati kankuwe wano Isaaya omukulu Isaaya yayogera ebigambo bino 9:6 dukakoma ngunyo. Isaaya 9:6 egamba nti kubanga omwana
tuzaaliddwa ffe kerera omwana ow'obulenzi aweereddwa ffe n'okufuga kunaabanga ku kibegabega kye n'erinnya lye liyitibwa nti wa kitalo ateesa ebigambo Katonda ow'amaanyi kitaffe ataggwawo omukulu w'emirembe. Obulidde kati wano nabbi Isaaya alagula agamba namba 1 omwana atuzaaliddwa ffe n'amulaba nga mu kitiibwa nti alijja ng'omwana owa Katonda yekisooka. Namba 2 into aliyitibwa wa kitalo n'okufuga kwe kulibeera ku kibegabega era Katonda ow'amaanyi ateesa ebigambo ebitaggwawo. Kati ffe tuleke ebigambo bya nabbi Isaaya tutwale ebya Hamisi. Nabbi Isaaya muyisani Katonda kankuwa omulala naye yalaba ku Yesu yamuyita atya? Yokaana 2:28. Omusajja mukulu John 2:28. Esebo naye kankituukeko mu bwangu obw'ekitalo agamba atya? Egamba ebigambo bino weetwala 28 mu Luganda. 28 kitabo kya Yokaana egamba Tomasi n'addamu n'amugamba nti ggwe mukama wange. Kati mpola mpola ono Tomasi gwe njogerako naawe gwe ndi kusomako leero. Tomasi yalabako Yesu ku maaso nga Yesu amaze okuva mu ggulu aje wano ku nsi n'amulabako. Kati Tomasi n'amugamba nti akirira n'agamba nti ggwe mukama wange. N'agamba Yesu ggwe mukama wange ye point esooka. Are you my Lord? Era Katonda wange. Are you my Lord my God? Owulira gwe mukama wange era Katonda wange. Singa Yesu teyali Katonda yali agaana nebuli Yesu nga wamudamu. Yesu n'amuddamu n'amugamba nti ondabye ku kyovudde okkiriza. Olaba ondabye kyeva okkiriza. Olaba nga wanywesa pointi. Ondabye kyova okkiriza nti ndi Katonda. Kirira ng'omaliriza kati wali tabu. Balina omukisa abakkiriza nga tebaliiko kye balabye. We obulira Yesu n'amala mugamba nga wondabye n'okkiriza ddala kyekyo katika nga wendi kumaliriza kyemanyi ngenda kukomawo nyongerezeeko awo ojja kunsomerako Yokaana 10:34. Awo nayo waliwo abaalaba ku Yesu. Yokaana 10:34. Esebo waati waagamba agamba atya? Egamba nti Yesu n'addamu n'amugamba nti tekyawandiikibwa mu mateeka gammwe nti nze mbagamba nti muli ba Katonda. So Sataani kana 3:2. Esebo Yesu Kristo n'addamu nti emirimu mingi emirungi egyava eri Kitange. Olaba kati awo naali kubagamba mirimu mingi zinakola ezivu eri Kitange kati wano yeeyanjula ng'omwana. Kerera nagibalaga mmwe kerera muli muguluwa mujjo ogunkubya amayinja. Olaba bano abasiraamu boolaba Bahaji Musa nono Hamisi bavada nga tebaagala Yesu nga bamuwala na bamukuba programu mpa seconds 10 malirize verse gisome mangu njao jinyonyola kale. Abayudaaya ne bamugamba nti omulimu omulungi tetukukuba mayinja naye olw'okuvoola era kubanga goli muntu nwefuula Katonda. Olaba bali Abayudaaya we bamulaba mu mubiri ne bagamba neda ffe tukulaba ng'omuntu naye gwe Yesu nga weeyita Katonda. Olaba Yesu mweyini yatambula akakasa abantu nga waali Katonda. Abayudaaya bano boolaba bataata ba Hamisi ne Seeka Muhammad Musa baaliwo ku mulembe guli ne bagamba tujja kukuba amayinja kuba tukulaba ng'omuntu naye gwe ogamba otambula oli Katonda. Yesu mweyini yeeyise Katonda. Isaaya amuyise Katonda. Tomasi amugambye Katonda. Yesu Katonda mukama bawo kama kawaida. Muzindalo gumpera Haji Muhammad Musa. Yesu dala Katonda. Billahi minash shaitani rajim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa Masih ibn Maryam. Wa qala al-Masih ya bani Israila ibudu Allaha rabbi wa rabbakum wa rabbukum. Innahu man yushriku billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma huwa an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Bitu abakiriza mwenna. Ensonga gye tuliko leero nkulu nnyo. Tusiba tugaa nti ensonga y'okumanya Katonda yavaako Katonda n'atuma bannabbi. Katonda yatumye bannabbi singa abantu baali bamutegeera. Katonda yatuma bannabbi bangi nnyo ebyafaayo bigamba nti bannabbi basukka 12,114. Bannabbi abamanyiddwa amannya n'ebitundu bye baatumibwamu bali 25. Allah bye yayagala tubamanye abasigadde teyatumanyisa. Era ne Yesu naye akakasa mu Bayibuli mu Matayo 21:3 paka kukira paka mu 3 yagandi Katonda yatuma bannabbi bangi akitegeeza tebamanyiddwa kubona nakyaseseemu nemanya tamanyi. N'olwekyo kyenjogera mba kitegeeza bannabbi bangi
naye ng'ensonga yali emu, bantu bajje bategeeze abantu bamanyi Katonda. Naye era abantu tebategeera Katonda batono nnyo Allah be yasaasira mu nsi muno. Be bamumanyi batono, abasigadde tebamanyi. Bwe twogera ku nsonga ya Katonda, bano bokka si be basoose okugamba nti Yesu Katonda. Mu nsi muno mulimu bantu bangi be bayita Katonda. Era ng'osanga era amudifeninga. Mu Uganda tulina musajja Western yeeyita Katonda yazzeeko nawane bwalasi. Olide naye tosobola era asobola kuluma amannya agingi gunaga oyo musajja Bush nankani ani bamwita ni mono nanda si pastor ye Bundi nti Katonda mwenyini ddala nosanga ng'era naye anywedde ku nsonga ngaba abagobezwe kati ngaba lubola nabo boogera tebafaayo baga nti Yesu Katonda kati nze boogere ku Yesu Katonda nga bangi abayitibwa bakatonda mu nsi mbazi tunula nenga neba boogera bitegeerekeka. Aya jensomye Allah yagamba nti Mali Masihu bin Maryam ebasula ya 5 aya 7:5 tali kirala kyonna Yesu mutabani wa Maryamu ranka ndala naji alina kujjako yali mubaka wa Katonda kwali kwetegeeza ereeta ensonga ng'erikirya tali kirala. Lwaki n'agamba nti babaka bangi abaayita ng'eyita najja kali lwaki byajja ku nkomerero? Olaba nga Kurani bw'esomooza lwaki yajja ku nkomerero banga bwe yali Katonda lwaki teyali yeri ne bamutegeerera eri lwaki mwe abamutegeera wano babaka bangi abaaliwo. Era Katonda aga ne maama yali mukyala wa mazima. Ulira Katonda bw'atulaga nti alina maama. Kyewunyisa abantu abali emmere abagenda kusomera ne basoma ne bafuula yazaalibwa mukyala ne bamuyita Katonda. Eyo eba nnaku y'amaanyi nnyo n'otunuulira omuntu nga mutuufu bw'afiira awo agenda geyeena. Kino twogera kati kuba eno ddiini abantu tulina kubalungamya nti bwe mwamu n'afiira omuliro omuntu eyazaalibwa omukazi omusajja n'ayimira ku rediyo n'aga nti oyo Katonda naye ng'azaaliddwa omukazi mu kifo kyayiseemu ekikyafu Katonda waayise. Olaba okutegeera kyova kankubuulire ekikyafu ani aga nti obwere bubeera naawe oba obubeera bukyafu kyova olaba goseramuga nti naaba 24 hours ati kati tamanyi gojja kwewunya nnyo. Nze kankuba ebigambo era kyova olaba Bayibuli yagamba mu Yobu 25:4 nega nti buli kyonna ekizaalibwa omukazi tekiba kirongoofu. Lwaki Bayibuli yagamba nti kiba kirongoofu? Gubadde ngamba nti si kirongoofu. Lwaki Bayibuli yagamba buli ekizaalibwa omukazi tekiba kirongoofu? Kati Katonda waaba naafu atuuka wanaataba mulongoofu kubanga yazaalibwa mukazi. Eyo Bayibuli Katonda mwenyini ayogera mu Nabbi Yobu buli ekizaalibwa omukazi tekiba kirongoofu. Bano Katonda bwe baamufuula atali mulongoofu. Kyobola amagenda nti batono nnyo Allah baasaasira ne bategeera Katonda. Bwe boogera no ku rediyo abeebeeru balooza nti boogera gye biri. Muganda afu abakusoma Temisa ava kusoma ekitabo kya Yokaana 2:28 nga tumusaaga nti gwe Mukama wange gwe Katonda. Statement Yesu aga nti kubanga ondabye kyova okkiriza naga ddala akugamba nti balina omukisa abakkiriza nga tebalabyeko naga nti Yesu yakkiriza nti Katonda. Olaba statement balina omukisa abakkiriza nga tebalabyeko Katonda talabika. Katonda ate Yesu ayogedde kirala ye naga nti Yesu yakkiriza. Teyagamba nti ddala balina omukisa abakkiriza nga bandabyeko. Please you be in class. Evasi muzisoma naye temuzitegeera. Tagambye nti balina omukisa abandabyeko. Wabula agambye nti balina omukisa abakkiriza nga tebalabyeko. Katemiseewo teyalaba Yesu. Katonda batenda mukisa. Abalina omukisa be bakkiriza nga tebalabyeko. Katonda talabika. Era Bayibuli kyeva bagamba mu Yokaana 1:18 egamba nti teri muntu yenna yali alabye ku Katonda wonna. Eyo vasi bakristaayo tubabuuza evasi zetusoma ffe zibanfu. Yesu bw'aba Katonda tebaamulaba. Yesu mwenyini yayogera teri yalabye ku Katonda wonna teri. Kati Temiseewo yalaba Katonda. Kati Bayibuli tulaba nga eba yeekubye. Era vasi eziri mu Bayibuli mwana wattu zirimu ebikubira bingi. Kubanga oli asomye olunyo olugamba nti buli anzikiriza taliraga kufa. Manya ekigambo kulaga talikomba kufa. Kulega kuba kitegeeza kukombako. Kulega kitegeeza ki? Ogambye kulaga. Kulega kitegeeza ki? Kukombako. Amakulu tali testingwa na kufa. Beyogerako yonna Yesu bonna baafa teri aliwo. Twabanga vasi zirimu amakuli. Oli bwazisoma anti gwazitegeera basiba mu nsi yawa. Bayibuli negamba mubuulizi 7 nya emini 3:2 nega nti buli kyonna ekisa byontu byonna byakufa. Kati ye Bayibuli nega nti buli alaba ku Yesu byakiriza Yesu talaga kufa. Kati Bayibuli ebeekona gono banedda ate nga tubuuza bali luddawa nti baafa nga bebakola n'essanduuko kwegamba statement zewasomesa zeewunyisa. Nolwekyo ekitiibwa
fwe tumaliza ensonga eno nga Yesu ye mu bwakatonda taliyo. Era teriyo vaasi yonna ono gy'asomye ngu Yesu Abayudaaya baagamba nti weeyita Katonda. Teri vaasi yonna nga Yesu yeeyita Katonda. Bw'Abayudaaya baba baayogera mazima ogenda kuddamu. Leeta Yesu we yagambira nti ndi Katonda. Situbanga statement Abayudaaya bagamba nti kubanga weeyita kitegeeza kyawandiikibwa. Professor oli kunotinga. Yes. Ate bwe tuleeta ate baleeta birala. Aleete era mu sekendi yange. Mu sekendi yange. Mu sekendi yange. Kubanga ajja kubuzaabuza. Njagala ompe ekiwandiiko statement Abayudaaya gye baakola nti kubanga weeyita kitegeeza alina we mentioningira n'agamba ndi Katonda. Leeta bwino nga Yesu agamba nti ndi Katonda. Njatulira ku radio kuno. Amkola mbuziza ndete. Yes, tizirata ndete wino nga Yesu agamba ndi Katonda. Ekisooka fu Bible yona tujikiriza. Yes. Tito 2:13. Tito 2:13 ngambye nga Yesu agamba nti ndi Katonda. Tito 2:13 ewandiikibwa nga wese emyaka 75. Tito ya Paulo. Paulo yagamba Yesu Katonda. Mwami moderator ansabye gwo moderator. Ngambye Abayudaaya bagamba kubanga weeyita so siba kuyita. Please be in class. Abayudaaya balimbo banedda. Weeyita kitegeeza Yesu mwenyini yeeyita. Kati okumanya talina alese Tito. Ebyo olimbira mu kanisa. Nefa abategera bakotinga Yesu yayogera. Kati twagala Yesu we yagambira nti Yesu ni Katonda. So si Paulo njogedde nga tulindira n'essuubi ery'omukisa n'okulabika kwa Katonda w'ekitiibwa Katonda omukulu Yesu Kristo. Moderator, Yesu yabayogedde. Yesu yabayogedde ekigambo ekyo. Paulo, ekigambo kya Paulo yayita Yesu Katonda. Kitegeeza nti Bible tebagiganda. Kuba bali kwekuba nti Yesu talina we yayigwerera nti Katonda. We bali Haji Muhammad Musa embeera bwetyo bweri. Ali wabweru oyo kigamba nti mwana wattu olina kubeera nti ofuna mwecho kuyingira programu eno tulubiddwa mu kulaba nti amazima gazuulwa mu ddiini notegeera amazima galiwa era amazima gegalwa kolemu katono bwetuti tubeere nti mwana wattu tukoomaawo wowe ogenda okugula oba okupangisa engoye ez'abagole lwekwatimo abakugulu mugulabisira ku ssaawa 4 paka 5 ez'ekiro eya inheritance oli agweseza oba olizanga programu zaffe ezaddaawa mazima ddala ofuuke omumanyi buli ssaawa y'omukuumulamu katono okwo era nkasangula ng'obwabakama baffe daakika 19 zokka ezaakeegaana essaawa 5 ez'okumakya kw'olunaku olwaleero olunaku lwa 2 nakuza mwezi 13 mwezi gwa 5 mwaka 2023 mulamu gwafu tutambulira kuona kwa lwaliro mazima Yesu Katonda oba nedda mu studio ba panelisti bange oba abagenyi bange bo bawulidde buli omu n'ensonga ze ez'enjawulo era ntwala mukisa guno okutegeeza nti mwana wattu wali eri ku lunaku olwokutaano tosubwa okukubiriza okukabeera nti obeerayo ku fundraising ku lunaku olwokutaano ku Masjidi Noor era nga fundraising eno sente zigenda okuvaamu zigenda kuba nti ziyambako mu kuzimba Nakaloke Center Mosque inshallah era nga otegeeza nti kutuba y'olunaku olwo egenda kuba nti esomebwa ne Sheikh Shafik Mafu okuva mu kibuga eky'Embala. Abasiraamu mwena mukubiriziddwa okubeera nti mujja olunaku olwo beere nti musaaliraawo era oluvannyuma tubeere nti tukola fundraising ya etegekeddwa ne Salam TV awamu ne ISLAMIC Radio. Tenga obubaka buno bukutusiddwako ne Imam Sulaiman Wandera awamu n'olunaku ku Sunday nawo tusubwa darus oba mega darus egenda kubeerawo nyini ku Masjidi Noor Sheikh okuva mu kibuga ekikulu eky'eggwanga Imam Ahmed Sulaiman Chaine Sheikh Mohsin Kiti Sheikh Salim Bosa abo bonna bagenda kuba nti babeerawo Sheikh Bulaf ono nga mwana waffe waawano awamu ne Sheikh Hassan Wasodari Sacha ebyokulya n'ebyokunywa byo bamaze okubeera nti bakola batya babikolako so tusubwa mukisa ogwo jangu tusome jangu osome eddiini lyo awamu n'okutegeeza nti omukulu Haji Haruna James Do ono mwana wattu alanga number plate y'emmotoka ye ng'eno yaguze olunaku olwali ku ssaawa nga 2 ez'okumakya nga eri namba UPJ 730T
nga asuubira okubeera nti emubuuliddeko mu bitundu by'e Nakaloke, Nandala zone A oba Nkoma, era n'agamba nti gwe wena osobola okubeera nti ogirabyeko, akusaba n'obuwombeefu obungi nti gitwale ku poliisi ekuli okumpi okuba kugitwala ku LC1 eyo naye kuli okumpi oba okugireeta ku mukutu oba ku ofisi za IUFM radio. N'agamba ekirabo ekinene mwana wattu era nga ogenda kwasizaako emikono ebiri kikulinze, oba n'okumukubirako ye mwennyini Haji Haruna Shemusto ku 0772 94 92 9 ku 0772 49 2 nga Haji Haruna Shemusto bwatyo bwalanze namba plate y'emmotoka ye. Awo wennyini tuba tudda wa Pastor Moses. Yes, moderator Yesu Katonda. Yesu Katonda. Dala oyo omulamu atafwa. Ate nga ku Good Friday bamuteeka ku musalaba. Oyo wa Kichupuli. Kakati sabo moderator. Nayogera ekyenkana nga Pastor Moses, Professor Mosimwali. Oyo si ye Yesu. Nga naye ku Lwokutaano ku Good Friday bamuteekako ku musalaba. Naye Mosi naye akkiriza nga oyo si ye mutuufu. Omutuufu yono gwe njogerako omulamu. Kakati sabo moderator. Yes sir. Nja kwewunya mikwano gyange abasiraamu okwekaza ne beekaza kwegamba ne beefuula baba bamanyi Bayibuli okutusinga ffe. Mubaani. Naye ate okubasinga mubaani. Ffe abakkiriza. Naye ate n'ekitabo ekitukuvu nakyo ekyo kyo tebakikuteeko kuba olaba enyiriza endese nga zigamba nti Yesu yagamba nti Mukama yagamba Mukama wange nti yagamba Daudi nti Mukama yagamba Mukama wange nti kwegamba Yesu n'abeeranga ye Mukama w'abannabbi nga Daudi oyo omukumu oyo yawa obujulizi. Kakati sebo moderator nesebo era Abayudaaya ne bakwotinga Yesu nti yeeyita Katonda kuba kitegeeza nti waliwo yeeyitira Katonda. Abayudaaya ne bamukwotinga. Kakati ate Muhammad Musa n'avaayo n'agamba nti tumuwe Yesu n'agamba nti nze ndi Katonda. So ekyo nakyo kyangu nnyo. Muwe Yokaana 20 olunya olwasatu lugamba nti Yesu obubonero bungi bwe yakola n'ebigambo bingi bye yayogera naye tebyawandiikibwa mu kitabo kino. Nti singa byali biwandikiddwa ekitabo kyali jjudde ensi yonna nekibeera kinene. So balondanga buuka ebimu. In other words basamalizinga omwana yasomako samale mu Luzungu yasoma bawandika samale bakolezera passage nene ne bagamba you write a summary. Beera nga moderator waffe paka kubanga ebintu ebitegeera. So moderator Yesu ebye mwena naye ate at least we balabanga Abayudaaya bakikwotinzeeko ne balabanga kijja kukola bulungi wadde nga si Yesu kenyini akyogedde direct naye ne bawandiika n'abajulizi nga we bali abamuwulira nga yeeyita Katonda. So ekyo ne kiggwa. Bw'oba ogenze mu Qur'an essuula ey'okusatu aya ey'enkaaga-mu-2 ojja kubalaba nga beeyita mbu be bamanyi Bayibuli ne Qur'an era wano nga bannyonnyola ebitaliiyo. Ayega mazima bino bye bifa ku Isa kyekyo ekyamazima ebifa ku Isa bye tugenda okuwulira. Era tewali Katonda mulala wabula oyo ani Isa gwe wali okwogerako kuba bagambye nti tugenda kuwuliriza ebifa ku Isa. Kakati bw'aba agambye nti era yoyo tewali Katonda mulala wabula oyo baba balitubuulira ebifa ku Isa nti Katonda teri Katonda mulala wabula oyo Isa. Katonda ali omu, Isa ali omu, Isa tebali babiri. Omutonzi mazima Katonda yo ow'ekitiibwa omukakasa. Ne Mutume Muhammad naye bamuwadde obubaka nga bukakasa nti tewali Katonda mulala wabula ani Isa. Bw'ogenze moderator kakakudire buka kuyingira bulungi Mutume Muhammad bamuwadde obubaka nga mazima bino bye bifa ku Isa kyekyo ekyamazima tugenda kuwulira bifa ku Isa. Era
tewali katonda mulala wabula oyo aliwa oli gwe batubulidde ebimufaako katonda ali omu omutonzi mazima katonda yoyo ow'ekitiibwa omukakasa era Isa ali omu tebali babiri so ekyo tumaze kikakasa nga Isa Qur'ani ekikakasiza nga ki nga ye katonda kakati ayaga kuwakanya Qur'ani Muhammad Musa Uganda fakati bali mutubuza mu budakika bwange mu second series ngabiri mwagamba wano nti mwagande Isa si Yesu katonda mulama guli ku Yesu katonda katonda atulidde Isa lwaki akubuza kyakulabira gwe Bible Qur'ani uliza kibuuzo omulamu mwaganda Isa si Yesu olwaye tuli ku Yesu katonda kati lwaki atatubuza atatuletera Isa mbo ye katonda ate nga tuli ku Yesu lwaki otubuza okubiri bakubuza amabega n'ekyokubiri tuli ku Yesu so si Isa anti era mwagamba ye banjawulo kakati lero leta Isa nga ye katonda ate nga tuli anti kati kankusomere wano ate ngero omaliriza kankusomere moderator ono kyalese kitono nnyo kubanga anzijeyo naye oluzungu eteekamu Jesus ebasi toboteka kukyali ate Jesus era ye Yesu tugende mu maaso kakati mudashikira nze sigana nti Isa ow'omu Qur'ani si ye Yesu naye characteristics njano batumenya bano characteristics ez'omu kitabo ekitukuvu ne characteristics ez'omu kitabo kino zanjawulo mpulira zanjawulo kati nze kyemmanyi nti ono yawandiika ku Isa ow'omu Qur'ani yawandiika ebikyamu yawandiika bikyamu yes kubanga ekitabo kyenyini Qur'ani kigamba nti yajja okukakasa ekitabo ekyasooka kati ebiri mu kitabo ekyasooka si bye biri muno kati kamaliza moderator ne esembayo seconds 10 kubanga oli azingiddemu eyanamu omwenda egamba Qur'ani sura yennyini eyokusatu era ali mufuula omubaka eri abaana ba Isirayiri no kati wamma ate kanzijukizizaamu waliwo abasiraamu kye batamanyi nti katonda mulimo naye katonda akolera mu offices ez'enjawulo so ekitiibwa eky'omwana kyekyo kye yafuula omubaka mu nsi ate waliwo kyagambye mbu omuntu azaalibwa omukazi tabeera mulongoofu nineewuunya nga Muhammad Musa asula mutali bulongoofu kweri tweyanzege obudde olw'okuba nti obudde naye akantu ako kalibadde kakulu nnyo okukanyonyola obudde buweddeko seeka abdulatif kufa dakiika 5 ziri awo. Naam, tweyanziza ekisookerwako ddala ma moderator. Omanyi mu studio wano waliwo ebyewuunyisa bingi. Wiiki ewedde bano bonna bakakasanga bagamba nti Yesu Kristo si ye Isa. Kakati olwaleero ono alabanga ali ku kisenge ate amugasa agamba y'omu. Mwebale nnyo okutegeeza n'okutukonera mu topika eyaggwa nti Isa y'omu oyo ye Yesu. Ekyo kiwedde. Ekyokubiri asomye aya ya Qur'ani esura y'okusatu aya 62 ng'agezaako okugamba mbu Yesu Kristo mbu Qur'ani eyita Isa mbu Katonda. Eyo aya teriyo ssebo ate teribeerayo. Nabbi bamuwa Qur'ani nga oluvannyuma lw'Abakristaayo n'Abayudaaya batandise okuyita Yesu Kristo Katonda. Kati Allah kwekusa ku nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aya ya Qur'ani ng'egamba etya? Aya ki? Esura y'okusatu aya 62 aya gy'osomye era yeeyo yennyini gye ndi kuddamu. Ate folooza tuyinza okuleeta ekirala tuddamu ebyo byennyini ne tukusomesa by'oleese. Mazima bino ebifa ku Isa kakati olwo Katonda agamba Muhammadi nti Muhammadi amawulire g'osiŋŋanye mu bino mu bana abantu bamuyita Katonda bamuyita mwana wa Katonda oli atuse n'okumugambamu 100% 10 ku 10 ali kino. There is no percent out of 100 eyo teriyo. Era abasomako nsuubira amuba mu bitegeera. Kakati nabbi kwe kumuwa aya bino bifa ku Isa kyekye ky'amazima. Tewali Katonda mulala wabula Katonda ali omu omutonzi
Katonda oyo wekitiibwa omukakasi amakulu nabbi Isa nga bwe bamwise nti Katonda si kituufu wabula ge bamwogeddeko nti ono nabbi wa Katonda mubaka wa Katonda kyennyini ekyamazima aya kyebadde egamba kakati kano kagenda eri bapasita mwenna njagala bino byonna mubiteeke mu nkola olwataano mu mwenda olyoka obitegeere olwataano mu mwenda mamodwaita yennyini aya yennyini kulani bulira aya kyegamba egamba soko olinde obadde otya aya yennyini buliriza mazima ekifaananyi ky'okutondayo kwa nabbi Isa awali Katonda kiringa ekifaananyi ky'okutondayo kwa nabbi Adamu bamutonda mu ttaka Adamu gwe batonda mu ttaka oluvannyuma ne bamugamba nti ba n'abo omuntu kati ekibafuula okubeera nga bafaanana bonna Katonda yagamba bugamba nti ba omuntu ne baba omuntu obulira ekyo kyetukubuulidde wano mu Kulaani ky'amazima ky'olina okutwala kakati ekyokulima moderator n'ebibuuzo byange 5 ekisookerwako ddala ekitabo ebitaano si bingi nedda ngenda kubisa mu nfunzi kigenda eri bonna abo bonna abayise Yesu Kristo Katonda kibuuzo ekisooka bonna abayita Yesu Kristo Katonda ekibuuzo ekisooka ekitabo kya Luka 6:12 Yesu yagamba awo olwatuka mu nnaka ezo Yesu n'avaayo okugenda ku lusozi okusaba n'akeesa obudde ng'asaba Katonda Yesu aba Katonda yali asaba Katonda ani omulala ekyo kyekibuuzo ekisooka ekibuuzo ekyokubiri mu binootinga ekibuuzo ekyokubiri kiri mu Yobu 3:16 egamba tumwerimbalimbanga baganda bange abaagola buli kirabo kirungi buli kitone kituukirivu kiva mu ggulu nga kikka okuva eri Katonda ow'ebyaka atayinza kuba nakufuukafuuka newankubadde okufaanana ekifaananyi ky'omuntu bwe muba mugamba nti Yesu Kristo Katonda afuuka kubeno vase tugambye Katonda kola ki tafuuka ekibuuzo ekyokusatu kireere mu Luka 11:37 awo olwatuka olumu ku nnaku ezo ne bayita Yesu Kristo okulya Yesu n'atuuka n'atuula ku mmere n'alya omufalisaawo bwe yalaba neyeewuunya kubanga Yesu alidde nga tasose kulya mu ngalo ekibuuzo ekyokusatu Yesu tumusiŋŋanya ali kulya mmere Katonda alya emmere ekibuuzo ekyokuna nkugamba ebiri 5 kiri mu kitabo kya Okubala 23:19 egamba Katonda si muntu Katonda si muki ekibuuzo Katonda muntu Yesu Kristo wabeeranga Katonda muntu ekibuuzo ekisemberayo ddala yes kino kiri mu kitabo kya Isaya ekitabo kya Isaya ebeera 4:6 olunyiriri lw'omwenda Isaya egamba 4:6 olunyiriri lw'omwenda munasonyiwa moderator ojja kunsenya onyongeremuko obutikitiki nsobole okubeera ng'ensonga eno ogikusa bulungi 4:6 olunyiriri lw'omwenda Isaya egamba era bapasita nakyo mukinootinge mujjukire ebigambo ebyedda ebyasooka kubanga nze Katonda so tewali mulala nze Katonda so tewali anfaanana bwe muba mugamba nti Katonda Yesu Kristo Katonda zino verses ensomye entuufu era moderator nkomekereza ebigambo byange ekitabo kibeera kya Bakoliso 15:28 egamba byonna bibiri mala okuswa wansi Katonda n'omwana we yennyini Yesu Kristo Katonda ali musa wansi Katonda alyoka abeere byonna mu byonna yenvasi eraga Yesu Kristo agenda koma waffe kubanga Yesu Kristo Katonda afa tweyanze geshe abulatifu omuzindaalo gugende owa Pastor Professor Amosi kama kawaida ribato Yesu Katonda oba nedda kale nsiimye nnyo mu pulogulama n'abatuwuliriza naye katono nnyo saasidde baganda baffe Abaisiraamu nti ku bintu ebimu ebijja kuviirako Abasiraamu boona okuyingira omuliro teriyo Musiraamu amanyi Yesu kino nkiddamu ekintu ekijja kuviirako buli Musiraamu yenna ayingira omuliro kubanga Abasiraamu temumanyi Yesu. Kati wekyo wemba nkivuddeko muganda wange ebibuuzo byonna byabuuzizza mbirabye kituufu abuuzizza ebibuuzo naye nga mulabye ng'ate akyawulamu akozesezza amaanyi mangi okunnyonnyola okuggusa ensonga naye ng'ate byabuuza byonna tebiri ku mulamwa
oli mudakika 5 zuzo oli mukutambula siganye kati haja avude wagulu ngale alumya amagiga agamba njagalayo bwase etya mo nga Yesu agamba ndi Katonda yesebo jimuwe ekisooka fwe Bayibuli yesebo tujikiriza yonna temuli kifu yesebo ensonga endala ye omukulu Mazerere wasomye n'agamba nti buli akkiriza Yesu talikomba kukufa n'agamba sanduuku ze mukola tebamanyi biwandiiko. Yesu ayogera mu Yokaana 11:25 ti buli muntu akkiriza nze n'owaliba afudde talifa mirembe zonna. Obulidde buli akkiriza Yesu n'owenfa mu mubiri guno nga leero n'obulira nti nze profesa nfudde yes mba nfudde mubiri Yokaana 11:25 buli muntu akkiriza nze n'owalibeera afudde sifa mirembe zonna talifa mirembe zonna nfa mubiri naye ng'omwoyo gwange mulamu sisobola kufa nga bw'olaba omubaka Muhammad nga bwe yafa tinaafiirira ddala nze nfa mubiri omwoyo gwange ne gugenda mu ggulu kati nedda kati okiganyiza kitegeeza kirala oli muveeko abakitegere ayagala information nze olugirira olutegeera bwe nti tugamba nti bw'oba ofudde ng'ofiiridde mu Yesu ng'omukkiriza nti Katonda ogenda kwebaka bwebasi n'ekiseera kijja kutuuka ozuukire obeerewo emirembe n'emirembe tewali kati mukulu Hamisi waliwo abagenda okuzuukira ebibuuzo byonna byabuuzizza n'ebya Haji Muhammad Musa ndikozesa olunyiriri lumu mbaanukule bibuuzo byonna ebitaano byonna ebitaano n'ekya Haji Muhammad Musa mukaaga byonna kozesa lunyiriri olu kozamwe profesa Barumi 9:5 wewe wenyini mbwikubira tumala Barumi 9:5 esebo some Luganda soma Luganda abalina bajjajjaabo era omwafa Kristo mu mubiri webali soko okomaawo okulaga n'ebibuuzo byonna by'obadde obuuza kubanga Kristo wano mu mubiri alina gye yava kyeba owulidde omukulu agambye nedda oyo Kristo yali muntu buntu nedda bano bakuwa ebibuuzo bibiri nti abalina bajjajja baabwe omwava Kristo mu mubiri kirira ekirira ng'egamba busembera omuzinda afuga byonna ono Kristo namba 1 ensooka oba oli musiraamu oyina otya Kristo yafuga byonna Katonda atenderezebwa emirembe gyonna damu bwe tolya Luganda Katonda atenderezebwa yes waliwo koma Katonda atenderezebwa emirembe gyonna obulidde n'obwokomaawo point ezegamba nti Kristo namba 1 yafuga byonna era ye Katonda atenderezebwa emirembe zonna okibuli Katonda atenderezebwa emirembe hira gyonna just a second kakati moderator mbuuza muganda wange evasi zensomye oba sinfu kubanga nze nsomye evasi nga ziraga nti Yesu Kristo si Katonda era nga ziraga nti Yesu Kristo kati ate atuleetedde endala mbadde nkyamaliriza sokolinde mbadde nkyamaliriza kubanga mamoderator sokolinde obedda mwogeranga ffe tusi mamoderator otubanga tuli bakuyamba abantu njagala pastor atubule kubanza bisomye mu Bible naye ali kusoma mu Bible ekibuuzo byensomye bifu ng'ate byonna biri mu Bible soko yanukule verse ebibuuzo byetukubuuzizza yagala ate ono muganda wa kinakugamba nti wano pologulamu entugissaamu ekitiibwa omuntu waba talina byakusomesa tajja ku mpewo olw'ensonga esooka olunyiriri lwasomye asomye kubala 2:3:19 ndikumaliriza naye yongerako obutikiti kuba Katonda agazi wedde omuwadde obudde tekali tewali taabu asomye olunyiriri ng'agamba nti Katonda si muntu otegeera era tafuukafuuka otegeera ati byonna babireese ati byonna kati nkugambye nti ebibuuzo byonna ebitaano ndikubyanukula mu lunyiriri olu n'agamba Katonda tafuukafuuka kati nenkukakasa nti kino okugamba nti Yesu ye okujja wano ku nsi n'abeera ng'omuntu Bayibuli netugamba nti abalina bajjajja baawe omwava Kristo mu mubiri tegeeza Kristo we yali wano ku nsi yali ayambadde omubiri otegeera naye
Kristo afuga byonna era Katonda atenderezebwa. Obulidde kati verse esembayo yino Bakolisaayi 3:15 negansoke wete Bakolisaayi emu obudde buweddeyo nti maliriza Bakolisaayi 1:15 egamba nti Kristo kye kifaananyi kya Katonda. Obulidde Kristo kye kifaananyi kya Katonda atakola ki atalabika. Tweyanzege Mukama bawo omukisa. Haji Mahadi Musa libato Yesu Katonda nedda. Naam, owekitiibwa neebaza nnyo muganda ffe statement esembe ya akasiza n'agamba ate Yesu si Katonda wabula kifaananyi ate asisa ate mwenye yabwe kyogera Yesu just a picture oba just kwegamba ali awo kifaananyi ekya Katonda naye si ki aba ategeeza ensi nti waliyo Katonda. Statement weebale nnyo gyogera omanye obulimba bwo bwava dda nti butuuka awantu ne bweyoleka. Baganda ffe amazima gali nti tebalina bwino yenna awaga nti Yesu Katonda obulimba tebuwangaala era amaliza naga nti Yesu kifaananyi kyoli. Kyokka ate bw'osoma Bayibuli yonna Katonda yagaana teri amufaanana. Eyo olibwe kyabadde abuza bwasi zetusoma nfu mu Isaaya 43:10 Katonda aga nti ndize teri anfaanana. Mu Isaaya 45:8 aga nti ndize teri anfaanana. Kati ye Pawulo agamba nti ate Yesu yafaanana Katonda. Olaba Bayibuli bwekonagana era bwe tuleeta nnyiri ezikonagana olitya zezo ezimu. N'olwekyo beebale nnyo kubanga statement obwedde ze basoma talina bwino nga Yesu agamba ndi Katonda. Wuliza vasi obwedde gye bakayanirako nga Yesu agamba nti buli anzikiriza ne bw'aliba afudde aliba mulamu. Yeerabidde olwabiri mukaaga wagamba na buli mulamu anzikiriza talifa. Lwaki ento gisomye wennyini w'osomye eri yagamba abafiiramu bali babalamu kati ate fe abalamu mwabalamu buli anzikiriza talifa. Kati ye kitegeeza ki twabanga Bayibuli era bano baddaga kitegeeza Yesu aba abalimbye kati abafiira mu Yesu bokka be bali babalamu mwabalamu temulifa. Tubuuza be yayogerako we baliwa kyetwogedde kyembaga nti Yesu yali abalimba era naawe olabanga yalimba. Statement ziri bbiri pastor zino sinaba kuzibiikawo. Yesu n'agamba nti nze kuzuukiza n'obulamu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Olwabiri 5 na buli muntu mulamu anzikiriza talifa mirembe na mirembe. Statement ziri ezi nti obutafa okitegeera olaba etegeera abafiira mu Yesu bw'aba afudde abamulamu mwabalamu tebalifa. Oba otegeera Bayibuli kiri okutegeeza oba olikayana bukayanyi kwegamba twogere miki abakkiriza Yesu nga baafa baba balamu mu ntaana ate mwabalamu temulifa. Kitegeeza ki muli ludda wababeera wabayokaana bali ludda obulamu kyeki ndowooza olaba. N'olwekyo tugamba nti abantu bonna bagenda kufa fenna batufudde ekigambo kiri kufa. Oba oli wakkiriza Katonda oba tewakkiriza oba oli mufu ku nkomere waliwo okuzuukira. Teri atagenda kuzuukira oba oli mulungi oba toli mulungi teri atagenda kuzuukira. Lusonga lwaki Katonda yateekawo omuliro n'ejjana oba eggulu n'omuliro bigenda kugabirwa abantu ate abagenda okuweebwa obulamu. Kati Yesu bagamba nti oliba mulamu ng'ate nabo bagenda kubeera abalamu abayaayi. Kati oba Bayibuli ebeetegeeza ki? Nolwekyo tudda ku nsonga Yesu si Katonda. Yesu yayonka ku bbeeri ya maama we. Bano kye balimba Abakristaayo bye bagamba nti Yesu yayambala omubiri. Kye bagamba okwambala omubiri emibiri bagyambalirawo ne Bakristaayo bategeeze. Emibiri gye bagamba bagyambalirawo. Kati gwe kintu ky'otomanyi lwaki tokimanyi. Emibiri gyonna gitondebwa mu mbuto z'abanyaffe guba musaayi gw'abamaama. Emibiri gino Yesu naye mwennyini gwe era Yesu kubanga maama we yali alwala. Yesu maama we baabeera olubuto omusaayi gwe gwafuuka ennyama. Mariamu yatalwala oyo Mariamu. Nabolo byayogerawo. Bino be balimba mbu Yesu yayambala mubiri n'Abakristaayo bonna obongo bane buganda mbu yayambala mubiri bagyambalirawa. Katonda atonda butondi. Isaaya 4:24 aga nti nze Katonda abumba omuntu mu luto lwa maama we. Kati bano bagenda balimba mwera Yesu yayambala mubiri nga balinga baganda nti oba emibiri bagyambalirawa. Katonda atonda emibiri omwoyo ne baguleeta ne baguteeka mu nnyama yo. Kati nze nange ndina omubiri Yesu yalina omubiri. Yesu yalina omwoyo nange ngulina. Omwoyo gwa Yesu gwava mu ggulu nange ogwange gwava mu ggulu. N'olwekyo mulekerawo okulimba abantu mbate Yesu yayambala omubiri n'afuukako omuntu.
bannange ffenna tuli bantu, Katonda si muntu. Koseya 11 aga nti siridda kuzikiriza Ifulayimu kubanga nze ndi Katonda so siri muntu. Yesu yali muntu. Yali muntu atya? Mu Yokaana 1:9 omusajja amubuuza aga nti gwe Katonda gwe kabaka wa Isirayiri. Yesu agamba nti nedda, muliraba omwana w'omuntu. Bamalayika nga balinnya era nga bakkira ku mwana w'omuntu. Yesu n'akakasa nti ye muntu. Bannange muntu tafa. Katonda aga nti nzatta era nze awo obulamu. Mu Samwiri 2:6 nzatta era nze awo obulamu. Obagamba nti Yesu ye Katonda. Kati ku musalaba yetta. Ani yamutta ku musalaba? Yesu abeera Katonda. Katonda ayinza okufa ekisembayo. Bogamba nti Yesu mbw'alina obuyinza. Mukadde wange twebuuza obuyinza bwa Yesu ku nsi kuno ne bugaana. Nsiima baga nti mu Bayudaaya teriyo Bakristaayo. Kati obuyinza Yesu bwe yalina mu Bayudaaya buliwa. Era bw'osoma Yokaana 19:1 waga nti Piraato n'atwala Yesu n'amukuba emiggo. Yalina obuyinza obwo. Buyinza ki buno bwe babutegeeza? Yesu mu Bayudaaya taliyo. Mwabe Uganda muli awo Yesu. Kyobola bamwakyusa erinnya lye, maama we tamutumangako Yesu mwe ne mutuuma Yesu kuba kwagala. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, Juma Baro Naija. Yaziza mazere okwegana abapasta mutufunyo. Pamwe zakika emo. Ngirena ntonga zigena kikozi. Bapasta orokweza abapiji. Wano kapelika ngwaka wadekani. Atwala abantu betere Eyeyita pasta nakutaka abantu wano. Owekenya Yesu bisiza abantu. Yasa abantu katiye. Ali mukomera ya kawunga. Ekumi wane butegeya. Bapastera bavuda batwala abantu ekinyanga abakwatide ekinyanga batwala ekyo. Bapasta bapere eranga ngira kumulamu ekibuzo kyange. Mbuza kaga na pasta kwa mwezi wa Kristo. Yesu Maria ani yatoka kuuti. Era Mariam ani yamutonda. Nga Yesu kana bakuuzali. Ngira mwe kindeje sagalo omanyi ba umbejo obuzabuze omujaja mwabaita abapantu mubuzabuza abantu emubagamba musibe saga njagalo berida ile kyokindiremu. Tuyanzike mukulu Juma Baro Naija. Era tukakwatayo omu obudde. IFM. Hello. Mwebale omulamu okuli studio. Kale se webale kuwuliriza ani ono? Amanya Dr. Godfrey Ntulo Kampala Road. Godfrey Kampala Road. Neyanziza Professor Amos era lero omwalira ya Professor. Mumulivuze bamuziza bena abasanga buye ebizo omukaaga. Abawade erimu obarumbi dalu kumenya oberene amutaba bategede. Etokubiri omulema ura bigina ebuzibu kibolwesa eno oyingira. Soka kwebaza aboluganda abakubye simu akubidde Kampala Road ne mu Kasanvu ngamba nti mukama bawo omukisa. Nekirala mukulu Juma Baro ekibuzo kyo kibadde kirungi. Naye waliwo ebintu ffe tutagala ngafa abantu abakulu nga tutagala tukubisa samaza. Wakati obana ogamba nti bapasa tuli batuju. Ekyo akyogedde bubi. Wanga fenafu tulina bingi bye tumanyi ku Busiraamu. Ne tusola gamba nti buli Musiraamu yaba akikoze. Okegera kati we wabaawo ekisobye ng'omuntu ekyo sekibeera kufa fena. Kati nambuuza ekibuuzo nti ku Yesu ne Maria mwana asinga obu. Kati mukulu Juma yatonda Maria. Tofaayo mukulu Juma kimanyi bwoli olina Bayibuli kubanga kye kitabo kya Katonda. Soma Yokaana 17:1. Ogenda osome Yokaana 8:5. Soma engero. Wandi bado tusekulumu agudde kali kakati kamunyonyo wandi bado muddamu oti ono yakola kino. Yesu agamba wati mu Yokaana 7:17
agamba weneegulumiza zeeka kwegulumiza kwange kuba kwawusa. Mu Lwokutaano n'agamba nti mu kitiibwa kiri kye nalimu naawe nga n'ensi tenaaba kubaawo. Era mu Luuka 1:45 ne Maliyamu we yajja ayita Yesu nti yegwe mukama wange, amuyita Katonda. Wano Yesu mu Maliyamu yamuyitamu buisinesi ya muzaala, era teriyo lunyiriri nga Maliyamu Yesu ayita Maliyamu nti yegwe maama. Mukama bawomusa Yesu nsubira mukulu Juma balo yansi gye yandibadde kuba abuze ekibuzo ku Yesu ne Katonda ani yasooka ku nsi. Mbadde nsubira mu abuuza ku Yesu ne Maliyamu. Yesu kuba kugambye ekitiibwa kiri kye yaliwo nga n'ensi tenaba kubaawo. Yesu ate nga Yesu yasooka ku nsi, then Maliyamu ye mama wa Yesu. Toyanzega hanyuma wadi Musa bitegeera abakkiriza kyewuunyisa enziramu ono ensimanyani agambye nti bitegeera abakkiriza ka Yesu. Muganda waffe kyewuunyisa okubanga bitegeera abakkiriza Yesu naye ate nga abawandiika Bayibuli bwino yakala. Bintu si byakutegeera butegeezi wabula bintu bya bwino, si byakozesa bwongo. Katoli bw'aga nti Yesu asinga Maliyamu, genda osome Luka 4:42 waga nti Yesu we yali akamaze emyaka 12 kati maama yalina emeka kati bwezobwenera John ekisembayo. Muganda ffe bwoga nti Yesu gwe nsoma paka Lwana 3 Yesu yazukusa Lazaro, kirala nnyo sitole endala. Yesu wazukuza Lazaro ali ludda wakati teyamala n'afa, tekikola ku buyinza bwa Katonda. Bannabbi bangi waliwo bannabbi abazukuzaako abantu, si Yesu yekka naye abakristaayo bamanyi Yesu yekka bwe buzibu bwalina. Naye byamagiro bantu bangi nedda si buli nabbi nti yazukuza. Ne Yokaana yali nabbi, Musa yali nabbi, naye Musa ebyamagiro si byakuzukuza abantu. Ebyo byonna Katonda yabikozesa Abayisirayiri bakkirize Yesu, naye abakristaayo ab'Uganda tubategeeza nti Abayudaaya era baagaana. Kati bano beefuula nti Yesu yatumwa mu bo ng'ate Abayudaaya byatumwa tebakkiriza. Lwaki? Bagweteka Yesu ne bamuteekako ebintu ebirala bano ab'Uganda Abayudaaya bye batamanyi. Era kyova olaba lunya olusembe dda lugamba Baruumi 1:18-25 egamba nti abantu bano abeeyita ab'amagezi so nga baasiriwala kubanga baawanyisa ekitiibwa kya Katonda ataggwaawo okufaanana omuntu aggwaawo. Yesu ku nsi taliiwo, talina buyinza. Yesu talina buyinza. Era ye topic eddako ddala Yesu alina obuyinza bw'aba Katonda. Weebale nnyo. Omuzindalo gugo sibula mu second savit. Sebo moderator Sebo mbatumidde mwonna abatuwuliriza. Qibla Islamic Media. Qibla Islamic Media.